Trendsite Media YouTube channel tukugamba anti belanga o subscribinga, belanga o likinga, ate belanga o commentinga. Tuli wano olwalero na maulire. Maulire gano pozi gakwatagana ku mukuru Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe bakazaako erya Bobi Wine abamuge baita Mitembo mu bitundu ebimu lye linnya ebamutuuma abangi gwe balabanga omununuzi waabwe mu mbeera embi era mpozi abamu gwe batwalanga pulezidenti waabwe kubanga bagamba nti ye musajja yawangula akalulu naye bamufotyanka nzijukira agendako ne mu kkooti awo naye oluvannyuma ndoza omusango n'aguggyayo. Yalaba ndowooza nga tewajja kubaawo bwenkanya injustice ndowooza n'asobola okuba nga aggyayo omusango naye nno ennaku ezo abaddeko mpozzi wali mu mawanga g'ebweru Canada awo twamulaba waliwo olukiiko lwe baagendamu tuli okuba mu bannayuganda awo convention eyo baboga ku bintu bingi tumulaba awo ne basajja be nga Eddie Mutwegula mu kifaananyi awo ibarubongo yabaliyo naye nga waliwo amawulire saturating news wali ku social media that Bob Wine takes rotten food items and expired commodities to Kitese victims. These people are saying that more than 500 victims of the Kitese landfill landslide have rejected assorted commodities and food items delivered by the leader of the opposition, and that is National Unity Platform Mbu Kyagulanyi, delivered 70 kilograms of posho, 50 kilograms of beans, and some boxes of soap, 15 kilograms of sugar to be given over 1,000 victims, and they were all rotten and expired. Wow, what I can say, that's just blackmailing Robert Kyagulanyi's incredible work to the victims of Kitese. It is just jealousy. Ebintu ebyo bwe baboogera bwe batyo naye si bituufu embeera byekuba no ku social media omukulu Kyagulanyi Ssentamu yatutte ebintu ddala ebiwerako era ebintu nga biri mu mbeera nnungi. Mpozzi ye nga omukulembeze w'abantu ebintu by'akola akola ddala ebintu ebiyamba abantu kubanga alumirirwa bantu. Ye yatutte akawunga, yatutte ebijanjaalo, yatutte sabuuni ne sukaali, naye nga ebintu bye yatutte ddala byabadde biwerako. Mpozzi ndowooza waliwo abantu abali jealous about his work. Ye balina fitina oba futua bawulira bubi kubanga bo they were not managed to make it basigala waabwe sente zaabwe baagala ziryako oba ne gavumenti yennyini ddala tiyasobola kubanga ekola ndowooza nga bwe yakoze omulimu gwe yakoze mulungi ddala. Naye nga byebyo ge mawulire geego ndowooza abawagizi ba Kyagulanyi mwenna naba mwewugwa ggwanga temusaanye kubanga muwuliza mawulire ago yaddugawo obudde kubanga tegagasa galinga bisaaniiko ebifuuyibwa empewo ne bigenda empewo bwe bifuuwa bibuna buli wamu naye nga bwe gatyo amawulire mwe basajja mmwe abalwana Kyagulanyi twagala okubaga nti ebyo bye mukola ne muteeka ku social media bya bwereere. Musajja ono nno mufuzi Mitembo kati gw'osobola okuzanyira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja yeezimbira erinnya okuva ddala wali mu ghetto ye Kamwokya ajja akola amannya ate ng'akola birungi byereere. Nzijukira Kyagulanyi ayo Buganda yamusako ne ku ttaka awo eriyo busaapa musajja tiyalwana yadde abantu nga balwanira amataka wano n'alwanira kafuuti bbiri nkekange nja kutta abaana bafaawo ne bagenda ne mbaloga ne baloga bannaabwe lwa ttaka naye omusajja ono
is really strategic. He knows what he's doing. He's really a leader. Either we are just praying for him to become the president of Uganda one day. After Mzee has gone, Mzee, Mzee, to Mpita, Mzee, I need to Hey, I think it's interesting. I should try to get Mzee, Munanga to Mpita, he moved deco, Bolivar, Umkuru, no, he has a quatem, he custom Gana question, but what he would be a bit more car. Kurabe, is it dog in your Ekuruno, who angura? Superaja put a rum coat. Anaku angura wanguzi, obagwe okumu angura. Nayenga, ku 20 site media, kuoli, fetukuga amanti, subscribinga, likinga, benango commentinga, awamu, nokusharinga. Nayenga, tui kumaulirago, agaweze dua, abantu abamu obomuntu omu social media wali kufonis, nti, Robert Kyagulanyi Ssentamu, yatutte emmere envundu, oba ebintu ebyayitako eri abantu b'ekiteezi mpozi abaakosebwa ku mulundi guli olw'akasasiro bigambo si bituufu bijweete cake ono omusajja gola mugaka ngawatuuse wa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ebintu ebimu biri mu nnyumba mu sitoowu tatawaana nagenda mu supermarket obaggulawo ajjayo bujja ayina ne kampani nyingi nnyo I never was bangi nyo mawanga gona get to Uganda and everywhere. Abamwa sent. Abamwa ne bemuga twa. Then no da polinga avao na wagera embazino. Mu jamuti okuswaza omukulembeze. Kulembeze wa abantu. Presidenti. Sajje wa ghetto. Chintu mukiddangana mu. Nayenga biebyo ebigambo ebyabadde bimijwe tekebwako. Mbu ya tute bosukari, mbu chilo kumina tano. Nane wubo genda kula babulabi mama wa mchalo. Tosu watuwala chilo kumina tano za sukari. Ngaloba tichagwa nyakwata chilo za sukari kumina tano. Ngaswala abantu bechitezi. Kaya no tunuli da. Mugenzi tamale mirundi ya we. Ya baitanga angarabi. Mitwe angarabi. Walumu sajo maroli wa mitanga. Karujago kajabago karusoki ya gamba ngatu. Pukuja kwe mitwe nga baji wa metaka. Okujja kwa mtu wangu ngababu wa mtu takari ya wandi sebintu ebi. Ugoinzo tuwala chilo kumina tano mubantu lukumi. Nuhola ba abantu ngabavayo bavevenga bogele ebintu ebi tategireka. Na yenga nivunge ni baganti. Yetu teyo ebintu bwebityo tono tono chiosa sukari. Mbo chilo nsambu eza kaunga. Chilo nsambu eza kaunga gosozi tuwali abantu. Abantu bafone boogera ku bannaabwe ebintu kubanga tebabaagaliza ebintu ebitategeerekeka ebintu ebitalina mugaso ng'ovaayo ng'oyogera mbu kironza omusajja yatutte ddala sukaali awera yeggwe kironza gwe watutte wale kiremu ogenda okuddukira abantu b'ekiteezi gwe awandiika ebintu bwebityo ebitalina makulu ebitalina mugaso temuvanga yokujja wano ku mikutu gy'amawulire kutua bintu bitategereka bwe bityo nga mwete musobola kukwatayo n'ekintu abamu ne bamaama baabwe balemerwa batwala de kiro emu eya sukaali yadde kwota ne bakyala baabwe waka tebatwalayo yadde afuka ennyama naye nga boogera naye nga bwe bityo bwe biri naye nga tukugamba nti tova ku mukutu beerako ku lw'amawulire mangi naye nga byebyo abamu bye babadde boogera ku mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu omusajja eyeebeerera wali ewa mu ghetto mu ghetto ze Kamwokya ate nga yavanayo ayina amaka mama otunulako butonozi bw'otyo n'olaba bigende wa magere waabeera olabe oli iziriyale a billionaire. Ishama zimatieta gana state house. Babanga yazi mbukulembezi state house yaji. Adda wali state house tuchusa nchuse. Na atula wali mamakagi magiri. Kubanga nagu reality is state house. Simbi msajia ataya kwa msimbi. Kuna kukompound, kuna kubimuli. Bugenda. Ewa Robert Kyagulanyi Ssentamu.
era bwafuuka president tugamba nti expenses zonna ezo zibiliyoni zetuwulira zebaba spendinga kulwa state house per day tebigenda kubaawo kubanga yakola enteekateeka sajja yakola enteekateeka n'entegeka eri makunale oyinza otuukayo n'otabaako kyolya oyagala nkoko bakuwa buwi obaana baana abali akasolo k'eggwanga oba ogenzi nga toli musiraamu bakakuwa ate nga kasiiki vaka nakanekodemas ne kali kakirawo nekuka nekodemas oyagala kyennyanja ekyennyanja kyewandiridde ebusaabala ku biici oba ku resort beach wali entebe nze nkubuulira mu maka ga Kyagulanyi byonna ebintu bibaawo life is really moving era buno obukulembeze bw'eggwanga ayagala kuba just to deliver kuweereza bantu be kubanga kiri mu ye mukama yamuyita n'omusajja mukulembeze muyite mukama yamuyita kukulembera bantu kyova olaba owagwayo emitawaana ng'egyo asitukiramu n'agenda kale byagawo nga talina mu ggwanga ey'ekiteesi naye olaba nti bwe yakomawo yasobola okutambula n'atuuka mu bantu be era n'atwalayo ekyo ky'alina okulaba nti at least those people they share ngenkotunulira nti waliwo abaasama mbu ebintu byatwala ebyali bivundu kasasiro oyo tetwetaaga kasasiro oyo naye nga byebyo byebimu ku ebyo ebibadde bimujootekebwako sibitoofu naddala n'akamu okugyako abo abatamwagaliza be babyogera naye tukugamba nti siba bulungi mukama akuwa omukisa naye teweerabira ku subscribinga ku likinga ku commentinga oba okusharinga mukama akuwa omukisa.